Abatuuze ku kyalo Bugoloomo district ye Kasanda bali ku bunkenke olw'abalaala ababagalidde emmundu abazinze ekyalo n'eggana ly'ente erikibaliridde emmere yaabwe eyo okugisaanyaawo. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu kaatuwa ebisingawo. Eggana ly'ente ezisukka mu lukumi ziyunguddwa ne ziyiika mu mmere y'abatuuze yonna ne zigisaanyaawo ku kyalo Bugoloomo ggombolola y'Emyanzi mu district ye Kasanda. Kino kitadde ku bunkenke abatuuze mu kitundu kino era nga bategeezezza nti ente zino tebamanyi nnyini ze yazireese naye ng'abazirunda bajja n'emigga egyampiya n'amafumu wamu n'emmundu. Ono balyoka basaanyaawo emmere y'abatuuze yonna omuli lumonde, muwogo, kasooli, ebijanjaalo, ebitooke wamu n'omuceere byonna ne babirundiramu ente zino. Ekyantukako ku kyenda nalisikira bangako kubanga balaalo baayiwa ente ziwerako kumpi olukumi baziyiwa mu nnimiro zonna ezaaliwo. Naye ente abalaalo bwe bajja ne bagamba balaalo ani abasindisa okuleeta ente ezo nti agwe totubuulira byonna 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 okola ngaani ku kyalo. Ne bagamba nze kiyamaani, ne bambuuza ne bagamba kiyamaani waawa n'otamanya na nannyini ttaka lino, ne bagamba mukama waabwe abasindise ente ziyingire mu kisenyi zikole kizi. Nabo Kenya omu ku batuuze abakoseddwa embeera eno ategeezezza nti mukyanga abaawo ade talabanga ku kino nti era ente zino buli baagezaako okuba nga abazitangira abazikuuma ne babatiisatiisa obbatuusaako obulabe bannabo bwe bati kwe kudduka ne bavaawo ne ziryoka zigoyaagoya emmere yaabwe yonna ogizisaanyaawo nga mu kiseera kino tebalina kyakulya. Ne wajja ekibinja ky'ente kyaliko abasajja baali 10 n'aba 15 nga waliwo ababiri abakulembedde abazikulembedde ziraga ekkubo erizireeta wa eno mu nnimiro. Abababiri abo baali bakulembedde kye bava bagamba nabagamba omu yagamba mune tulagawa tugenda Bugoro ekyekibinja nekiyitawo nekiyitawo ne wajja ekyokubiri nanga bakimaani kyemaani ti zino si zente ze baagambye ze baleeta. Y'omubaka wa gavumenti mu disitulikiti eno ye Kasanda Feebi Namulindwa akakasizza nti ddala kino kituufu kyaguddewo ku kyalo Bugoro bwate kwe kuwanjagira abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo naddala abali waggulu okuvaayo babataase ng'abatuuze b'Emyanzi mu disitulikiti ye Kasanda ku balaalo bano abazinze ekitundu. Ssebuufu baana ba Kintu CBS FM Essingo. Abakulembeze mu disitulikiti y'Bukomansimbi basazeewo okusomesa be bakulembera ebikwata ku mateeka g'ebyettaka okusobola okutaayiza abeeyita bagagga abagala okugobaganya abatuuze ab'ebibanja. Omusasi waffe Mubaraka Ssebuufu Junior kaatuwa ebisingawo. Bukomansimbi nayo yafunye abayitibwa abasatuusi abeeyita bannannyini ttaka nga kaakati bagenda bagobaganya abantu ku bibanja wadde ng'ab'ebibanja abo babizaaliddeko abaana n'abazzukulu okumanya bano bafungizza. Waliwo n'omu ku beeyita bannannyini ttaka ayagala okusengula ekyalo Kiramba eky'ebudda mu Kibinge ng'oyo akakodyo mwe yayise kwe kutwala abakulembeze mu kkooti ng'ayagala nti kkooti eragire abakulembeze tebaddayo kubuusa bantu ng'enjogera bw'eri era ayagala abakulembeze okuli ssentebe wa disitulikiti Fred Nyenje Kayira wamu n'amyuka RDC Kalema Fred Paxi nti tebaddayo ku ttaka lye ery'ebudda okwogerezeganya n'abatuuze. Wabula ssentebe Fred Nyenje Kayira wamu ne RDC Kalema Fred Paxi bonabo akakodyo mwe bayise kwe kuddayo nga bagenda basomesa abantu ebikwatagana ku ttaka era balambise bulungi abantu emitendera egiyitibwamu okuwa obusuulu. Mukanye oba akugula ebyo biba byammwe naye kola ky'oteekeddwa okukola waayo obusuulu bw'obuwadde bwa Buganda busitule butwale ku ggombolola bakuwe lisiti yaki y'obusuulu etteeka likkiriza so kati ndi mu kkooti olw'ensonga eyo mujja tuwulirira emisango gye giri mujja tuwulira nga tubakunga we tuli okulwalirira eddembe ly'omuntu kubanga kasanti y'ensonga emu lwaki mwatwesiga ne mutulonda. Amyuka RDC Kalema Fred Paxi yawadde ekyokulabirako nti abantu bangi bali ku ttaka ly'embuga naye Mmengo tebataataaganya era Mmengo tebagobaganyangako ku ttaka bw'atyo n'awa abagagga amagezi okwatagana n'ekitongole ky'Obwakabaka ekya Buganda Land Board kisobole okubasomesa obulungi ebikwata ku ttaka naddala enkolagana ebeerawo wakati wa nannyini ttaka n'ow'ebibanja kuba Buganda Land Board obwo obukugu ebulina. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Ssebuufu Junior ndi Bukomansimbi.
Sentebe w'olukiiko lwa episkopi mu ggwanga era omusumba w'essaza ly'e Kyenda Mityana kitaffe Dr. Joseph Anthony Zwa abuuliridde abafumbo bakulembeze ng'essaala mu maka gaabwe kibayamba okwanganga ebizibu byonna bye basomooza mu bufumbo. Omusumba Zwa yabadde agatta Sentebe w'NRM mu disitulikiti y'e Mityana John Kintu ne munne Diana Naruge mu bufumbo obutukuvu mu ekereziya ya Setinowa Kiyinda Mityana mu kibuga Mityana n'abasibirira entanda okwekwata omutonzi mu bufumbo bwe batandise. Musabiragani nga mu mwenji buli omu asobole okunyweza endagaano eno gye mugenda okuba. Abaana bammwe mubateeke mu ddiini. Nambi muli mu musoma nga bwe tubalaba. Naye mulina obuvunaanyizibwa w'amaanyi ku ggwanga eryetto. Abaana mu maka gammwe ate omulembe guno gwe tulimu gulina bingi ebisikiriza abaana. Omusumba Zwa alaze obweraliikirivu olw'obugwenyufu obweyongedde mu nsi y'ensangi zino obutuusiza n'abantu bangi okutandika okufumbiriganwa n'ebisolo. Naye bw'otunuulira bye tulimu kaakano, bwetaaga bw'essaala ey'enjawulo. Abantu obufumbo ababutegeera mu ngeri endala netandikidde kati obufumbo si contract naye abamukati baagala kufuula contract. Katonda yagamba nga wetulidde mu bufanjiri omuwambi omusajja n'omukazi bafuuka omuntu omu. Muwulire endowooza ezijja nti omusajja n'omusajja nawe basobola okukola amaka. Omukazi n'omukazi basobola okukola amaka. Muwulidde n'ebirala kati ebizze ebivunwa mu nnukuta kyu. Omukubiriza w'olukiiko lw'abataka ab'obusolya omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba anenyezza nnyo abazzukulu abalagajjalira ettaka ne balireka okukuza emisu ekireetera bannakigwanyiza okulyekomyawo olw'obannyiniryo ne bafuulibwa emmomboze. Omutaka Namwama mubaka bw'atisa omutaka Kidimbo Grace Kizito balikyayita akulira ekika ky'enkerewe ku mukolo bazzukulu bannambi bazzukulu bansambako baalamagidde ku kiggwa kyabwe Buwanda yagambye nti akadde katuusa okusimba emmwanyi n'emiti mu bazzukulu ba Buganda kikolebwe mu ngeri ya buwaze okutaasa ettaka eribbibwa. Engabi erina okugenda ku ntikko, bweba yaakugenda ku ntikko, buli kye tukola kyonna tukulembeze nnyo okuwagira jjajja Nsamba, okuwagira bajjajjaffe ab'amasiga ate n'okutwala Engabi ku ntikko. Byonna bye tuwulira okuva Emmengo, bwe baba batusabye okuva Emmengo nti tuzzeeyo obutonde bw'ensi, weebuuze ggwe ng'owengabi Ensamba, bw'oba oyagala nnyo Engabi ewangaale, ewangaalira wa? Ewangaalira ku ttale, wabeerayo ki? Wabeerayo miti na middo. Osimbye emiti emiko omwaka guno. Musimbe emiti bwe tuba tugenda okutwala ensi eno ku ntikko, ensi Buganda. Mulina emmwanyi, emmwanyi terimba. Buli wangabi abeere n'emmwanyi. Uwe mutaka Kidimbo wasabye abazzukulu mbika ebisigadde banyiikirire enkola ya bulungi bwansi kubanga y'ensibuko y'obuyonjo n'obulamu obulungi. Omusumba w'essaza lye Lugaze yawumula Dr. Mathias Ssekamaanya eyakulembeddemu ekitambiro kya missa ku mbuga y'ekika ky'Engabi Buwanda yavumiridde ebikolo ebyokwefaako ebisusse mu bantu ensangi zino n'agamba nti kuva ku bantu okukyafuwala mu mitima. Tubeere omutima gumu n'emmeemu nga tulwamu ne jjajjaffe Nsamba. Jjajja Nsamba, nze ndowooza ky'olina mu mutima gwo kifaananako nga Pawulo kyeyalina mu mutima gwe yawandiikira abakristu ab'effiliipi omutwe ogw'okubiri akanyirira ak'okkumi n'obuna n'okweyogerayo. Bube bandowoozeemu, mwagalane, bube n'omutima ogulumirwa abalala naddala abazzukulu ba jjajjammwe Nsamba. Buli omu aleme kwefaako yekka. Naye lowooza ku munno, munnange ono muyamba ntya? Oba ali bulungi, oba gw'oli obubi ng'omulaba ali awo, muyambe. Ekyo si kyakoza Petro ekyewuunyo. Yagenda mu Kereziya okusoma n'asangayo Masiikiini bambi, yazaalibwa mugongo bavu, n'ateekawo obugalo, bwe yabutunulira agamba taata mpaayo. Omukulu w'ekika ky'Engabi Ensamba omutaka Nsamba Ologias Magandazi asabye bazzukulu be bakulaganire wamu era bakole ebitwala ekika mu maaso n'asuubiza nti wakutambula n'abo awatali kusika muguwa. Ab
kakozeswa mukisaguno okubasubiza anti nze sija kubera musibira mugwa nja kubera mukulembeze so simufuzi ate banange temuntya waliwo bagamba nti jajja atukikako nze ntukikako okuja ko bonimba nga otuganye nze ntira kwagala bintu byange bikola mubwerufu ate enkola weri ensimbi bwe ziba za mupiira zigende ku mupiira tezijja kusala kugenda ku nyumba kyetugamba kyekyo. Bazukulu ba Nsamba basimbye emiti egikunukiriza mbitaano okutuukiriza n'okutaakiriza obutonde omubadde n'okusonda ensimbi ez'okuzimba ennyumba ey'omutaka. Abakulira amasomero wamu n'abasomesa bakubiriziddwa bakomye omuze ogw'okutendeka ng'abayizi eby'omu kibiina kyokka wabula bafube nnyo n'okubayigiriza obukugu obw'enjawulo olw'ensi esobole okubanguyira. Obubaka buno obubaweereddwa yaliko mbaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu ng'akiikirira ekitundu ekyemakindi ndi Ssaabagabo Ssempala Kigozi Emmanuel Ssajja Yabeene bw'abadde yeetabye ku mukolo ogwa Katemba amazina wamu n'okuyimba okumanyiddwa nga MDD ku ssomero lya Aden College Ndejje. Ssempala ategeezezza nti emikono nga gino giyamba nnyo abayizi okwezuula nga bakyali ne bakula nga tebamanyi bya kibiina byokka wabula nga basobola n'okweyimirizaawo mu mbeera ey'omu maaso nga batendekebwa mu mirimu egy'enkizo. Abaana mu ngeri yino nti olwaleero naddala kati curriculum ya senior netu gye tuleese mazima amatuufu omwana akola n'ajjayo ekitone kye waliwo omwana gw'olaba nga musirise niye nga mwatandika okuzinira amazina nga kintu kirungi nnyo. Ate ekyokubiri njagala okutegeeza nti si buli kimu nti kigenda na kuyita chemistry, kuyita biology, kuyita kubala, kuyita history, kuyita jogo. No. Ebimu kati for example omusajja gwe bayita Bobby Wine ddala chemistry yayinagwa kyamwetaaza lwaki omusomesa muyigirize mazina agenda bekintu kye agaggawale azimbe state house nga bw'ogimanyi ekiraba akati wano bwe tugyeyo bitonde kituwa abaana okumutwala mu kintu ky'asobola okukola. Ssempala Kigozi yawabudde gavumenti yakuno etuule wansi n'abasomesa ba arts abali mu kedimo basobole okugonjoola okwemulugunya kwabwe mu ngeri y'ekisajja kikulu mu kifo ky'okubawanga obuyi ebiragiro. Tereza ensonga zaayo n'abasomesa ffenna tube nga tuli bulungi amasomero bitundu 7,500 ku buli 10 ga private automatically bajja kujja eno tube employing kubanga tujagala kutoya kyagala kuba employing ate nabali bona otwalayo bobo ono bayisa obubi bobo yanabeerayo ebintu tubiri tubikola makulu. So government ebenga etegeera ebimu n'obuntu bulamu obulala obutegeera nti minister member of parliament commissioner wa minister of education ajagula ennyaanya naffe gye tuzigula. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabu zalabudde abayisiraamu abateekateeka okugenda ku lugendo olutukuvu e Mecca okukikola mu bwangu nga tebannakulirira nnyo kubanga amateeka amagye agayisiddwa omwaka guno tegaganya muyisiraamu asusizza emyaka 65 okukola hijja. Sheikh Galabu okugera bino abadde asinkanya abayisiraamu abasukka mu 40 b'ekibiina eky'abamusaata and others ekitwala abantu ku hijja ekyakulirwanga omugenzi Sheikh Nuh Muzaata Watte. Bano abasitula ku lw'okuna oluyise Mufti abasomesezza era abasomesezza ibye balina okukola. Bano nga bagenda kusitula ku lw'okuna lwa sabiiti eno Mufti abasomesezza ibye balina okukola nga batuuse Mecca niye balina okwewala nga bali ku lugendo. Mu mbeera y'emu Supreme Mufti awabudde abagenda okukola hijja baleke nga bakoze ebiraamo byabwe okwewala ebiyinza okuddirira. Amabanja agakubanjibwa kyalibadde kirungi n'obeera nga amabanja ago ogasasula kisaba ekyokutambula nga olina amabanja okugyako nga gwa akubanja oyogedera ye nemukkiriziganya okubeera nga olina ekiwandiiko ekikwogerako kyolekedde emikwano gyo bowulira nga beesigwa gy'oli amakulu ebikwatako ng'omuntu kukiyita kirala nola mugenda kufa owatu abatya nafo ekirago nga nfa ekimu ku bitere ebyetaaga okukola ekirala okubeera nti oyogera ebikukwatako ng'omuntu abantu abamu okuyingira mu bintu byo nga tebaali biyingiddemu. Ate ye minisita ebyobulimi n'obulunzi mu Bwakabaka Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo akubiriza abayisiraamu okuba abeerufu n'okukwatagana ne bannaabwe era yeebazizza abakulembeze b'ekibiina kino olw'okutuukiriza obweyamu okutwalanga abantu abaali basasula mu biseera bya COVID-19 okubatwala ne bakola hijja. Mu lugendo luno ng'oggyeeko okukola ibaada
tufube nnyo atukolera mu emikwano kubanga bwe tugenda okulamaga kuno mubaamu abantu abakola ebintu ebyenjawulo mbakubiriza mu myanyi bye kyebeta networking ujagenda n'abantu nyongedde okukkaatiriza obukulu bw'okuba abeerufu mu buli kye tukola era ne twozaayoza ekibiina ekyatandikibwa Sheikh Nuh Muzatabatte twewaawo Mukama yagera n'amujjulula era ne COVID yaliwo ng'abantu bamaze bangi ddala bamaze okusasula ssente naye bagezezzaako bakoze obwerufu ne basobola okutuukiriza obweyamu bwe baali bakoze. Bannaddiini mu disitulikiti y'e Kalungu baagala gavumenti ya kuno edduukirira abatuuze mu disitulikiti eyo n'obuyambi obw'emmere olw'omusana apereketi okusaanyizaawo birime byabwe. Muzaffar Nsubuga akabitwe. Sheikh Rubega Abdul Hamid ow'ekitosi ono nga yakulira ebyemikolo mu ttwale ly'obusiraamu erya Kalungu West ategeezezza leediyo y'obujjajja Kavumbeza Mikutu nti omusana ogw'emimula ensangi zino mu disitulikiti y'e Kalungu gusaanyizaawo emmere y'abatuuze omuli kasooli, ebijanjaalo n'ebirala era nti mu kiseera kino abagoberezi baabwe babalaajja nnyo okubafunira obuyambi. Bwato Sheikh Rubega kwe kulaajja nda woofiisi ya Ssaabaminisita eveeyo eyambeko abatuuze mu disitulikiti y'e Kalungu. Era ono ayagala gavumenti ekkirize wansi ku byalo eyo emisomo gya Parish Development Model enteekateeka eno abatuuze mu disitulikiti y'e Kalungu bagitegeere bulungi. Ekyamazima nga ffe abakulembeze b'obusiraamu tukulembera abantu baffe naye batubuuza embeera bwe bagenda okugikola nti tetuyinza kuyambibwako eri gavumenti ku nsonga y'ekyokulya kubanga emmere yaffe yafudde. Bw'osaaza abasiraamu buli kintu kye batugamba twogereko kya kusaba gavumenti buyambi. Kasooli yafudde, ali mu fuuti bbiri, ebijanjalo byafudde, twali ayinza kuweza kataasa. Naye tusaba gavumenti etuyambe ne disitulikiti yaffe etuyambe bagende mu woofiisi y'ebigwa bitalaze batukolere ku nsonga y'obuyambi naddala ng'omuluka gwaffe ogw'ekitosi n'egombala y'ekyamuliibwa tetulina kye tugenda kuliisa maka gaffe. Eteekateeka ya Parish Model baatusomesezza bulungi nnyo era twebaza era tusiimye nnyo akasente akakagenda okujja naye tusaba bongere era okusomesa mu bantu bongere obitegeera kubanga abasinga tebannabitegeera bulungi. Mu mbeera y'emu n'abagoba ba boda boda mu kibuga Lukaya balaajana olw'embeera etali nnungi mu byenfuna gye bayitamu ennaku zino bwe batyo bano kwe kuwanjagira gavumenti ebawe ku ssente eza Parish Development Model. Amanya agange Magala Joseph, chairmani wa boda boda Binyonyi Stage, Lukaya Town Council. Fingafe President Museveni tatuweza kwa Parish Model. Fetetusoa kwekula akulanya, fetetaga kasente, tuwekula akulanya, aboda boda tisoviro kazi ayo. Singaba wera na fibatu wadi. Nekati Parish Model, fetena watu yambi daba boda boda. Atenga nafe, tujietaga. President Museveni nafe tuloweze ko. Kulwa CBS Radio yobu jajam, Nsubu Gamuzafaru, Ekalungu Mubudu. Bana fenecho, gema ulira gafu dembitundu ya Buganda, Zedjo Shamsasi Zinsubuga, tunadinga nida.